Oyina omuntu enago oyina emyaka emeka? How old are you? 17. 17 years. Obeera nani? Whom do you stay with? Senga. Obeera ne ssenga. With your aunt. Obeera ne ssenga. You stay with your aunt. Obeera naye waka? You stay with her at home. Wazze nani? Whom did you come with? Wazze weka. You came alone. Banga kiri omaze mu kifo kino? How long have you spent into this place? Mwezi nga gumu ne weeks nga 2. Omwezi nga 1 month and 2 weeks. Omwezi gumu ne weeks nga 2. 1 month and 2 weeks in this place. Mwezi gumu ne weeks. Kale saa zino okola mulimu ki? At this time, what do you do? What's your occupation? Waliwo olunaku There's a day, olwakya there was a day that came. waliwo ekintu ekyabula There's something that got lost. ne bagamba gwakitutte They said you stole that thing, naye nga naye tolina kyokimanyiiko. yet you are not aware of that thing. Okijjukira You remember? wangi? Can you recall? Okijjukira You recall. buli omu yakusongamu n'agamba gwe yali akitutte Everybody finger pointed on you and said, maybe you have stolen it. naye nga tokirinaako mulamwa. Yet you did not steal asingira it. ddala okukusongamu The person who's ate finger nga pointed yali you, akitutte. he is the one that stole it. Jangu Come. jangu. You come. Jangu. Naawe jangu. You too, you also come. Olina emyaka emeka? How old are you? 25. 25. 25 years. How old are you? 19. 19 years. 17, 19, 25. 17, 19, 25. Waliwo omuntu eyakaabako amaziga There's someone that cried tears, naye but wali osobola ovaayo n'oyogera you could come out and speak out n'ogamba kiriwo ekiti and neweekiti say things is like this and like this, naye tewavaayo. but do not come out to speak Omuntu anything. oyo That person, ne basigala ne bakitwala nti ye yali akikoze. they thought maybe sure Naye it nga was the one bw'omanyi amazima who had done it, but for you, you knew yali the truth, takikoze but naye n'osirika. you knew that a person had done it, but you kept quiet. Kyali kibaddewo mu bulamu bwo? Did it happen in your life? Pastor sijjukira. I don't remember. Ate gwe What about you? Ng'ekyo kyennyini kyakaaba. wuliriza, Listen to this. lwaki olunaku ku makya? It was a time. Kuba mwenna babiri kyali kibatuuse. Both of you, it has happened to Lwaki you. olunaku lumu ku makya It was one time in the morning, ne wabawo embeera eyatuukawo there was a situation that happened. ne baako omuntu gwe bawaayiriza They spoken against somebody okukola ekintu that he did that thing, naye nga yali takikoze, yet he did not do that. naye nga mwe mukimanyiiko. For you, you were aware of that. Ng'okimanyiiko For you, you knew naye that, n'osirika but you kept quiet. n'otayogera, You did not speak. ne bakomekeza nga bamanyi oli They yakikoze, ended up by saying that naye nga maybe bw'obadde the other okimanyiiko. person did it, yet for you, you knew. You knew. Wangi Nze nnina kyenzijukira pasita naye nabba ssente za ssenga wange akyali mu secondary. wabba ssente You stole money. ne basonga mu muntu omulala, They point a finger and Ne took somebody. bawayizaamu papa dadi waffe n'amuwayirizaamu. kuba ye yali atera otwala ssente ze. They accused your uncle that maybe has stolen the money. Jangu sebo, You say you come. jangu. Come. Okola mulimu ki? What's your occupation? Ndi musuubuzi. Oli musuubuzi. Businessman. Obeerawo. Where do you stay? Kira. Omaze ebbanga ki mu kifo kino? How long have you spent in this place?
guno mwaka gwa kusatu. Mwaka gwa 3 years praying from here. oli musuubuzi. You are a businessman. Waliwo omuntu There's someone mu bulamu bwo There's someone in your life. akusabira essaala emu ofe, He prays that you should die. ate naawe omusabira nnyo afe. You too, you pray that that person should die. Kituufu? Is it true? Yes, sir. It is true. Kituufu. It is true. Ekibaliko mwenna, What's upon you, both of you? mwenna nga bwe muli wano, Like all of you in this place. emitima gyammwe Your hearts, gikaluba nga jjinja. they are hard like a stone. Mulimu abantu There's some people be mulaba mu bulamu bwammwe you see in your lives, nga mubaagaliza kufa you wish them death. kyokka. Only. Mulimu wano abalina amayumba The people here, you have houses, wagizimba you built it, n'ogisiba ekikomera, you fenced it, n'ekikomera that fence kyagaana okuggwa. is incomplete, it's not Emmotoka complete. togipaakinga na mu kikomera ekyo, You don't park your car in that fence. olina ewatwalawo gipaakinga. There's somewhere you park your house. Your Kyala Nansubuga, Chanansuga. kyenjogera okimanyiiko? Okimanyiiko? Are you aware of that, what I'm speaking about? Ekikomera kyo kiri kitya? How is your fence? Jamu, You come. kiri kitya? How's your fence? tekyennaggwa kyagaana okuggwa. Kyagaana okuggwa. It is not yet completed. Wali okiŋŋambyeko ekyo? Did you tell me about that? You Tokiŋŋambanga. have never told me. Waliwo abatandise okweraliikirira. The people are getting worried. Jamu, You come. totya jamu. Don't fear. Come. Ndowooza wano sinaawo omuntu mupya. Maybe I don't have somebody new here. Bameka ng'oli wano mu kifo How kino many of you are a newcomer? ng'oli mupya? You Gwe are. gusoose okujja It's wano. your first time to come. Gwe mulundi gwe ogusoose okujja Your wano. first time to Ng'oli come here. mupya. You are a newcomer. Nga gwe mulundi gwe ogusoose okujja Your wano. first opportunity to come here. Naawe gwe gubadde gusoose okujja You wano. too, it's your first time. Ate gwe What about you? si gwe gusoose, It's not ono omaze emyaka You esatu. have spent 3 years. Ate gwe? What about you? Si gwe It's gusoose. not the first time. Ono bakadde ba kkanisa sijja namubu. Others, the elders in the church. Nga gwe gusoose okujja wano. Ssebo si gwe gusoose. Sebo, it's not your Oba gwe first mbadde time. nkulaba ebbanga ddene. I've been seeing you for quite a long time. Baliwa nga gwe gusoose. How many of you is your first time? Musooke mujja wano we muti maaso. Abapia, the newcomers. First come in the front here. Nga gwe mulundi gwe ogusookedde ddala okujja wano. It's your first time to come here today. You come here where the pastor is. Gwe ogusoose okujja wano. It's your first time to come. Wow. Mwategedde mutya ekifo kino? How did you know this place? Nze najjidde ku munnange. Wangi? Najjidde ku munnange. Ku munnange ani gw'ajjiddeko? You came with a friend. Ye abadde asabira wano. He was praying from here. Gwe muli olina okukkiriza nti ebyano bituufu oba si bituufu? You believe that what you do is Wangi? correct? Ndimu okukkiriza nti bituufu. Olimu okukkiriza. Ate omulala. What about another one? Mwazze mutya okuba wano? How did you come here? Aha. Nalabyeko ku TV nempulira essanyu nengamba nanyi kangendeyo nsabe Obeera wa? Where do you beera stay? ekisaasi Obeera You Kisaasi. stay in Olina emyaka Texas. emeka? How old are you? 23 23. 23 years. Do Olina omwagalo? you have a beloved? yes Omuyina obeera naye oba tobeera Do you naye? stay with her or beera not? naye Bazadde bo gye bali? Are your parents existing? Tebaliyo. They are not there. Okay?
tambula ojja wano maaso You come in front here. weetooloole booti Rotate. koma waliwo olunaku There's a day waloota ekirooto ekyentiisa you had a dreadful, frightened n'ogugumuka noise, a bad noise, a bad dream. You wake up. n'ogugumuka You woke up. nomala eddakiika nga 3 ng'otudde ku buliri You spend 3 minutes sitting on the kuba bed. naleero ekyo kirooto tomanyi kyekitegeeza From that day, you don't know the meaning of that dream. waliwo ekirooto kye weebuuza mu bulamu bwo There's a dream that you ask in your life. weegomba okukimanya You admire to know that dream. kituufu oba si Is kituufu it true? kituufu. kituufu ssebo Sir, okuva wano from here paka wano buzibu ki bw'olina up this place, what do you have? simanyi kituufu kiri wangi wannuma naye simanyi wakuluma tomanyi kituufu You feel a pain on your gwali back. gusoose gwe gusoose okujja wano Is it your first time Waliona coming? byevu? Have you ever seen the pastor? Sawa, nali njogeddeko naawe Did I speak to you? nedda nali njogeddeko naawe Have I sikumanyi ever wangambye spoken nti to you? ebiseera emu obeera mu nnyumba Sometime you're in house, n'olabanga ensi yeetooloola bweti you see the world is kikuba kiŋŋambye moving. nedda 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 sobo wali ondabyeko Have you ever seen the pastor? omanyi Do you know him? nedda sebo nze nkulaba ku tv buli lunaku naye sinaba kujja wano ondaba bulabye ku tv ya You see the person on TV kubanga because waliwo ebiseera ebimu obeeraawo there's a time that you're always there n'obaako embeera gy'olaba and you see a situation, n'olaba abantu nga boogera you see people talking, oba abantu nga bakaayana people arguing. naye mu kulabaako In your side, olinga oba eyali akirabyeko it's as if you have ever seen such a ne thing. kibanga eyali akirabyeko As if you have ever naye nga experienced, tomanyi kituufu you don't know the truth. ekyo ne kituukawo mu bulamu bwo Something happens naye in nga your kiringa life. ekyali It's kikutuuseeko like it has oba ever kyali happened. kikutuuseeko It has ever naye happened. nga teweekakasa ddi tolina na bujulizi You are not sure. You don't have. kituufu oba si kituufu ekyo kituufu pasita naye nze ndi mukongo oluganda lwange lutono lwemanyi kuva kwe nayingira uganda mu 2012 nlaba tv ya wano naye nlaba abantu bawona wano bingi bye nlaba wano naye nina obuzibu bwe bandese wano leero nina omulwadde muganda wange bamugobe mu ddwaliro bamugambye agenda kufa agende afire waka bakamugoba malwaliro ameka mangi They have kubanga discharged him yaliko in many nze ndibeera hospitals. wano bapandikira mupandisi ku facebook ne bagamba bamugobye egyo naye leero ali munju nga alinda kufa pasita negamba kangende wano kubanga nino tv njiraba buli lunaku ewaka negamba ngende nekifaananyi kye wano nfune obuyambi wano muganda wange aleme okufa olina omuntu gw'osinga osabira ennyo essaala There's a person who pray a prayer too katonda amwongere obulamu for God to add more life to him. Is it true? bba wange Your baawo husband. lwaki lwaki maama gyali You have your mother. gyali She's there. yagambye ku kirooto kyaloose Did she tell you about the dream she dreamed? teyakigamba She did not tell you. naye mugamba agenda kuba wa ddembe She's going to be free. agenda kuba wa ddembe She's going to be free. teyeraliikirira kirooto kye yaloose She should not get tired of the dream she Katonda had. agenda musumula Because God is going to set her free. agenda mufuula ow'eddembe He's going to set her free. tagenda kuddamu lumizibwa She never got any pain from the head. gwe mugamba anywerere katonda Let her stick on God. Sosa okujja wano Is it your first time to come? wategeddewo otya How did you know this place? ndaba ku tv olaba bulabi ku tv You just watched us on TV. mwenna nga bwe muli wano All of you here, ebizibu byammwe tebyawukana nnyo your problems are not different. tebyawukana nnyo They're not so different. waliwo abalina amayumba That those with houses, nga bagagamaliriza they want to complete them.
waliwo abaagala okubaako ebintu bye bakola, There are those who want to begin waliwo doing abakwata things. ssente nga zibayita buyisi mu There are those ngalo, that get money, they pass through their waliwo hands. abantu nga waliwo amaziga agabalondoola, There are those who are being frauded waliwo by abantu some nga bamaze tears. ebbanga Some of you have spent time. yeegomba naye akwate ku kye bayita omwana. I admire to get children. Mulimu wano abamu ku mmwe Some of you here, nga wabula omuntu akwagala, you fail to ensi get yonna lover. yakuvaako. Mulimu abazadde abalina abaana The parents nga with tomanyi children, lwaki abaana ababo you don't know why your children tebakola bulungi. don't perform well. Sebo, Sebo, tomanyi lwaki ababo you don't know why your children. tomanyi lwaki buli kizibu kijja You don't know why whatever problem Kituukira comes, ku ggwe. it attacks you. muva mu famire ez'enjawulo, You come from different families. muva mu famire ez'enjawulo. You come from different Bingi families. ebyakolebwa mu famire yammwe What is done in your family ebikubonyaabonya kati. torments you right Era now. oddawo ne weegomba famire endala, Sometimes you admire another n'ogamba singa family. nange mbaako obulungi, If I told her I'm singa famire well, yaffe yali bweti. if your family was good, Bangi many. abangi mwegomba abaana bammwe Many of you admire your obutayita children. mu mbeera gye Never to go through the hardship you have been going through. obutabonaabona nga Never mubonyeebonye. to suffer the same way. Era you have suffered. obasabira nnyo. And you pray for your children. Bangi mulina tageti Some of you have got myaka targets. ng'esatu etaano 5 years of ogamba 10 olina years. embeera gy'oyagala obaamu, You say want to be in some olina situation. ekintu kye weegombogira, You admire to some. oyagala To be, kyusa bulamu you bwo, want to change your life. ogamba nti omwaka ogujja You say next year. saagala gubeere nga I guno. don't want it to be like this one. Buvubuka bwo In your youth olina age, obulamu bwe weegomba, there's a life that you admire. ne Mukama agenda kikuwa. God is going to do it for Agenda you. kusumulula. He's going to set you free. Buli omuteeka emikono gy'omu Raise up your hands, buli everyone. omuteeka emikono gy'omu bbanga. Raise up your Wangi hands. naawe kikyo ekikwaseeko ekyokwegomba omwana ekyokwegomba omwana. Weegomba nnyo okuba n'omwana. negomba nnyo omwana nnyo. You want to produce a child. munoonya nga simufuna. nga tomufuna, You are barren. ogenda mufuna mu linnya lya You are Yesu. going to get a child in Jesus' name. Raise up your hands. Zibiriza amaaso go, Close your eyes. zibiriza amaaso go. Close your eyes. Essaawa ya leero At this namwe time, abasigadde batudde muyimire ku even bigere those remaining seated, stand bigere byammwe. up. Stand up on your feet. teeka emikono gy'omu bbanga. Raise up your hands. Zibiriza amaaso. Close your eyes. Njagala osiriikirire. I want you to be silent. Njagala Mukama I want God, kyonna ekiri mu famire yo whatever is in your family, wakati wa bbaawo naawe, between your husband and kyonna you, ekiba kyankalanya whatever disorganizes you, akiggyewo mu linnya lya Yesu. God to take it away from you in Jesus' name. Teeka emikono gy'omu bbanga. Raise up your hands. Zibiriza amaaso. Close your eyes. Njagala osiriikirire. Be quiet. Naawe ali ku TV, You too on TV. njagala oteeka emikono gy'omu bbanga. Raise up your hands. Osibirize amaaso. Close your eyes. Bangi muyita mu mbeera The majority go through a circumstance ebaka by'amaziga. that makes you cry tears. Mutuuse ne ku n'ewantu You reach an extent, nga weegomba famire endala. you admire another Olina family. obulamu bw'abantu b'oweegomba. There's the life of somebody you N'ogamba kale singa admire. nazaalibwa mu If at famire, all I was born in such a kale family, singa nali gundi, if at all I was kale somebody, singa nalina ssente, if I had money, maama wange teyandibadde mulwadde, my mother wouldn't be in such baba a wange situation. teyandibadde bwati ne bwati, My mother wouldn't abaana suffer. bange My bandisomye, children would study. tebandibadde nga waka. They wouldn't be at home. Singa si mbeera If at eno, all it was on- ennyumba yange singa yaggwa, I would have completed my house. weegomba obulamu You admire a life bw'otayina, which you don't have now. oyita mu mbeera You go through a hard situation enzibu ennyo. that is so hard.
okulihirira obusente butini You're working for a small amount of naye money, obusente obwo but that money, waliwo abaagala obutwala the people that want to take out that waliwo money, abaagala okufulumya mu nyumba the people that want to chase you from the tolina house, wakusula you don't have where to famire accommodate. The yakwesamba family ignored you. bwe bati yakwesamba If you did not ignored, mu famire ye wamwe gwe wekka omulamu you are the only live person Abasigadde in your bonna family. balwadde. Others are sick. They are suffering from sickness. ndaba abaana They have got people here. nga be balabirira bakulu baabwe They are cater for their elder brother and sister. waliwo abeegomba oba n'abaana There are people who admire to have children. waliwo abeegomba There are those who admire omwaka guno that this very year wabeewo katonda kyabakolera for God to do something, wabeewo akabonero kateeka mu bulamu to bwabwe put a sign in their lives. bangi balina ebiyinja mu mbuto zaabwe Many people have got stones in their Tebazaala. stomach. They don't produce nabo children. bandyegombye They okuzaala would like, they would have wants to produce. weegomba bingi You admire many things. olina omwana mulwadde You have a child who is sick. weegomba singa naye atambula You say, if I told my child singa walks, naye akula n'abanga abaana abalala if I told my child matures like other children, weegomba okuba n'omuntu akutegeera you admire to have somebody who understands buli your muteeka situation. emikono gyo mu bbanga Everybody raise up your hands. kitange omutukuvu My Holy Father, abantu bo bano these people bali mu maaso g'olunaku that are lwaleero before you today, bazze banakuwavu they have come so bazze sorrowful. balina embeera gye bayitamu They go through a tough bayita mu situation, kusomoozebwa but they have gone bayita through mu muyaga challenges and storms. bakooyo kaaba They're tired of crying. balina obulamu bwe beegomba They admire some life. kitanga atuula waggulu My God who sits in olunaku heaven, lwaleero today, njagala obakolera ekyamagero perform a miracle to them. leka balabe ekisa Let kyo them see your grace, leka balabe omukono to gwo see your hand. kitange Father, gwaddisaamu omuliro that answers by fire. njagala obakuze obujja I want to revise njagala them. obakwate ku mukono Touch their hand. buli ddogo lyonna Every witchcraft eryakolebwa mu bulamu that was done in their bwabwe lives, gikutulamu olunaku I lwaleero break it off. buli mwoyo gwonna omubi Every evil spirit, buli kikolimo kyonna every yoke. kitange nteeka omukisa ku Father, I bantu put a blessing njagala upon your people. obasumulule Set them free. njagala obafuule Set ab'eddembe them free. bakaabye ekimala They cried enough is babonyebonye They ekimala have suffered enough is kitange enough. atuula My waggulu Holy Father, njagala obakwateko touch them. obasumulule Set them free. buli ddogo lyonna Every witchcraft, buli mwoyo gwonna every omubi evil spirit, ennyumba ze bayingira ezaalimu the eddogo house where they went, they gikutulamu had olunaku witchcraft. lwaleero Break the spirit. bakooyo kaaba They're tired of crying. bakooyo okubonaabona They're tired of suffering. bakooyo okunoonya They're tired of seeking nga tebalina kye bafuna without finding anything. bakooyo okukola They're tired of nga working. tebalina kye bafuna They don't benefit. baagala okuba They abasanyufu want to be happy kubanga bantu bo because they are children. balina okukkiriza They do believe kimuggwe that with buli you, kimu kisoboka everything is possible. kitanga atuula My Holy Father in olunaku heaven, lwaleero today, njagala obawe omukisa bless them. njagala obafuula ab'enjawulo Set them free. obawe obulamu Give them a obwetaagisa different mu life. linnya lya yesu In the name of leka Jesus. buli ddogo Let lyonna every witchcraft, leka buli kikolimo let kyonna every yoke ekibadde kibalondoola that has been following kiveeyo mu linnya lya to yesu come out in Jesus' name. mulimu abapya batajjangako That wano newcomers in this abeetaaga place, obulokozi they want salvation. abakwetaaga They need you. beetaaga ekisa They need your grace. kitange Father, njagala obakwateko touch them. njagala obalage omukono gwo Show their hand. njagala obalage ekisa kyo Show your grace to them. buli omuzibiriza amaaso go Close your eyes, everyone. zibiriza amaaso go Close your eyes. basina obulumi obw'enjawulo
They have come with a lot of pain. bazze n'obulumi obw'enjawulo. They have come here with a lot of pain. banoonyeza omukisa gwo. They have sought for your blessing. banoonyeza obulamu obulungi. They have sought for a good ne life, balemeddwa obbusanga. but all was in vain. olunaku lwa leero But today, nzikiriza I believe lugenda kuba lwa njawulo. it's going to be a special day for them. olunaku lwa leero The day of today, nzikiriza I believe obulamu bwabwe bugenda kyuka. their life is going to be bagenda transformed. kuba bantu ba njawulo. They are going to be olwo transformed. byogenda okukola mu bulamu There are things bwo. we are going to do in their lives. era nsabawo omukisa I pray bless balabe them. ku kitangaala Your light. buli we banaakukowoolanga Whenever you call it, obaddenga mu you kitange. answer them. bwe wabagamba You told them, ababayita those who are erinnya called my bwe name, baneewombeera whenever they humble ne basa and they pray, onaabawulira waggulu you hear ekyoli from heaven obawonya emitima. and heal their hearts. kitange Father, beewombeese they are humble bali maaso They are before go you. era tukusaba and ask you olunaku lwa leero owulire essaala yaffe to listen our prayer, otukwateko and touch us. otugye mu mpuku Take out of the den, otugye mu nsi y'ekizikiza out of the land of darkness. otutuleko enjegere break otutuleko buli kikolimo break every yoke, otutuleko obwavu break the poverty. otutuleko obugumba Break off the brokenness. olunaku lwa leero Today. mu linnya lya In yesu Jesus' name. kubira yesu engalo A mighty hand of praise to kubira Jesus. yesu engalo ez'amaanyi Mighty hand clap to kubira Jesus. yesu engalo ez'amaanyi Mighty hand clap to Jesus. buli omu wetuulireko wansi. Everybody have a seat. mukama mulungi. God is good. buli omu kyukiramu n'omugambe Turn to your neighbor kyo nakyo kiwedde. and say it is over. katonda amaze otusumulula. God has set us free, has set us all free. sande ejja Next Sunday, mukama ndaga abantu God shows me people, ab'enjawulo different people, abagenda okudda that are n'obujulizi. going to come back with the testimony. bangi mugenda kudda Many of you n'obujulizi. are going to come back here with the bangi testimony. mugenda kukomawo You'll come back here mwere mukama and obujulizi testify to the Lord olw'ebyamagero for the by'abakoledde. miracles he has performed. tagenda koowa. He's never going to get ayaga tired. basumulula. He won't set you free, ayaga bafuula make banjawulo. you different people. olunaku lwa leero Today, leka wiiki eno let yonna all this week leka wiiki eno Let yonna all this week ebabeerere ya mirembe mu be linnya a lya week yesu. of peace in Jesus' leka buli name. lunaku olukya mu Let bulamu every day bwammwe that comes in abeeko kyateeka mu bulamu to bwammwe put something abeeko new kyabongera mu bulamu and add on bwammwe you something era new. njaga buli omu And akitwale everybody should ti buli partake. lunaku olunaakyanga Every day that you katonda come, abeeko ekyamagero God is kyateeka mu going bulamu to bwo. do a miracle buli to you. lunaku olunaakyanga Whatever day that will obeeko come to you, ekyamagero ky'otomera mu you bulamu bwo. perceive a miracle in your oyo life. katonda The azuukiza God that abafu raised the dead. olunaku lwa leero Today, wiiki eno This week, emirimu gye gibadde gyamala ebbanga your nga work gyafa that was stuck for katonda quite a long agenda time, tuzijjuukiza God's going to resurrect gigenda it. kudda engulu You are going to be katonda agenda resumed. kuzuukiza emirimu God's gyo going to raise your katonda job. agenda kuzuukiza He's going to abalwadde raise the dead, those who are sick. wiiki eno This week, bingi by'obadde okola many things I've been doing. bangi mubadde munoonya emirimu Some of you have been looking for the job. tofuna mirimu You don't get a naye job. wiiki eno But this week, katonda agenda kukwata ku God is mukono. going to touch your hand. buli You're omu going to get kyukiramu n'omugambe Say to your neighbor, wiiki eno yakuzuukira this week's the week of wiiki resurrection. eno yakuzuukira The week of resurrection. gundi zuukuka Raise up. va mu ntaana gy'obadde Come out of the va mu grave. ntaana gy'obadde Come out of that va mu grave. mpuku gy'obadde Come out of the den. laba ekiyinja kivuddewo The stone is saawa away. yakutambula It's time to kutuuka walk to gy'otalagangako reach your destination. siraba muntu agenda tambula I don't wiiki see a eno person's going to buli walk. omuyimira ku bigere byo Stand up on your otambule feet and walk. wuliriza Listen.
wuliriza Listen to this. bayibuli egamba The Bible says, ebigere byammwe ebitatuuka your feet where I cannot reach, agenda bikwata He's going to touch it abituusa ebitatuuka and make it reach wiiki eno where. njagala balekera This week omusa we want to give you a blessing. ekigere kyo Your ekitatuuka feet